Kale, tusinzira ku Ugandan lifestyle. Mbalamusizako, nze wasiomano ku Facebook mbeerako. Mujye ntunyumiza ake mbozi pola mpola bitaka plots. Lainga page yange. Rose construction kuzimba mayumba, plan za mayumba nebyala. Bajja bikola ku 078-8894. Nzavu mwe mchenda mutano banonyeko mwogere. Waluo, omanyo omulembe gwachuka. Abantu bayingira mjini ebintu obusego uyitidde mugwanga by the way. Ebintu byokugeza amabina. Ebintu byokugeza amabere. Ebintu byokukuza hipsi. Ebintu byokugeza obusajja. Obusajja bw'abasajja private parts. Ye bebana baliwo currently nti abantu omuntu asobola okuzimbulukusa ekintu ekiri ku mubiri gwe asobola shaping obulungi ebimu byogira kampani nyingi zibiranze naye amidst that emboozi ziyitingana ku effects ezigenda n'ebyo ebintu ebyokugeza obusajja enjagala kyogera naye munemiso kyogera mundeke kikubewo nti okugeza obugundi amabina n'ebirala waliwo omusajja manya kanjira ng'esigalizo omukulu ono abadenga ina waya ntono yasalawo agende mu ddwaliro in fact yatwala obudde binasakinga ku biki byayinza okukozesa ageze ku waya ye bw'amala bisakinga mu biyazuula biyasoma byamugamba nti olina kukozesa petroleum jelly n'akwata ebizigo ebyo n'abitabula nga bwe yabitabula n'abipampinga ng'abiyisa mu mbiso ye n'abi okumanya musajja balina loti yagenda mu ddwaliro n'abyefumita mu busajja bwe n'abipikamu ebizigo bigendemu ekyo yakikola emyaka ebiri egiyise emabega nti waye ekula egejje bino bimulira mu musajja agejje obusajja bwo eki mu bimubiwulira ekula egejje asobola okuba nga munange yeyagala asobola okuba nga maybe amatiza n'abakyala ngaye bwakirowooza so omukulu ono after 2 years yatandise okuvunda obusolo but ate njogete yatandise okuvunda obusajja munasonyiwa kiyitidde yatandise okuvunda yaddala yatandise okuvunda owekitegeera yatandise okuvunda omukulu oyo era bwatyo yaddukidde mu ddwaliro lya St. Vincent bino no byabadde eri mu Pacific Southern Pacific esilini gye byabadde naddukira mu ddwaliro nga obusajja bumusiiwa naku 5 awuli obusajja bumusiiwa omususeeko bagenda okumwekebejja okumuteeka ku byuma ebimwekebejja bamuzudde nga yakwata amasira mu busajja bwe nga gali muli gajjula nga yakola kye bayita dead skin. Dead skin ye nyamayo eyo okufa mu mubiri abali balonde ku dead skin muzimanyi dead skin ntuza nolinyulide kukugulu wansi mu ntoba akantu kankwata nefuna dead skin ng'ennyama yafa tekyali active ng'era nti kuvunda ng'ekola n'amasira basawo bagenda omwekebejja okumunuunambye bamunoonye muno mukamula ng'ajjuzza amasira at the same time nga ne wayevundi egenda kyabaliza abasawo okukwata kuwaya bagisaleko basale dead skin eveko yeyogesebwe asigazeko byasigazaawo obakitegedde so story eno njagadde gibagamba ate gifunemu ekyokuyiga tubeere bakkakkamu era tusiimira ekyo kye tulina bwe kiba kalonda yakutonda nga wayayo ntono gumira waya gy'olina ogiwa amaanyi oyige n'ogikozesa that's the best way kubanga buli kintu ekiri ku mubiri gw'omuntu kiriko ate asobola okiwanirira ojjage n'osabe waya enene ekuleme okuwanirira oduko gisaza nga tekyayimirira straight ng'esigala erebedde bweti kubanga wagigezza n'ezitowa ojja kumaliza tona kyofunyemu secondly bino ebintu ebiri artificial nebakuba emisono ozimbuluka emisuwa ekyo what are the effects ono myaka ebiri yabadde atasovunda oyagala akabina akanene well and good
Goloza lachi wazali wa tokalina. Ogenda gendo kubemi suwejo ojire gulule. After sometimes, chechi gendo kudidida. Weyagale bende ligeje, ilisinge kuwe hili. Goloza lachi wa inatono. I'm sure buli muntu oba mukazi oba musajja kumubiri gukulike ekintu ekirungi ekirungi ekikuwa vibe abantu bangi gye bali nga kumubiri we nako product ye mwesi ngoku bennunje mutunda munsi yonna na oba embi buli muntu ene ekintu ekikumubiri gwe ndi banne aina akabina ne face alina face ne akabina murungi ne muduga ba ekisusse mweru ne ego bibi murungi ne yamanyo si marungi Mubimanyi, I'm sure wale muku mbili kwenako chio manyi nga chibu lako. Atoe na chikuweka kasanga techo kura nisa chorina. Mubiyoko labio na. Are we together? So, binebintu bijja kuba vidako okulwala n'okufa. Kansa jabbalu mani vidara. Mubile nga musi imako. Ni wangu bade, baba bitunda, batu gamati, baba testinga. Na itajia kubulida after effects. Mubintu byokulanga tuna chetuita persuasive advert. Mwino obulango bumtero okulaba ku TV. Nalabanga nnyo obulango obulanga soda. Ne bakulaga nti omuyanyu ndakachipaka soda nadduka nga avuge gali. Navuge gali na asinga chita okuduka. Omanyi kitegeeza okunywa soda. Novuge gali noyisa chita chita emondo. Chita kye kisolo singa okuduka munsi yonna. Edduka nga boda boda. Nyo linakula ganti, buwamano kunyaka soda ako. Habana ama ino kusobozi, obugobe mwone yo na jisa. Yako baka ita persuasive advert. Obo chitegede. Obulango webli. Totu nudi nakalango. Kubango msaji akua takalango, obulango wezo company, zigeza ama bina, niye bina na. Ebifana niya ukazi bateka konga balango obulango. Haba msina bawa. Niwa kulango mkazi nga yakula na ula. For real abantu jibali. Gwewe buzashita wala ka face. Nga yakula na ula. Nga wali nga mabina checho buli chemu. No gambo tufu. Na ye. Gwe. We unye. Luwacha kalanga ako. Luwacha mtu yali muto mumanyi. Mbanzi wabakuba mtu. Nga yakula bukosi na shiro nga wali. Nima bukosa fadivati. So kati. Oja kuda wa yagalo kule gula waya. Gwono manya. Mzee wa suwe manwezi.